Akulira akakiiko akalondoola ebisuubizo bya gavumenti mu Paalamenti munnakibiina kya NUP omukukunavu era omubaka w'e Mukono Betty Nambooze Bakireke agaanye ekyokusisinkana Pulezidenti Museveni ng'obumu ku buyinza obumuweebwa akakiiko k'atwala. Kino kiddidde omu ku babaka abatuula ku kakiiko kano Honorable Betty Kyeleni okusaba Betty Nambooze ategekeyo olutuula basisinkane ne Pulezidenti Museveni nga yakulira gavumenti ekola ebisuubizo bino nga kye baagala basisinkane Museveni nga bba akakiiko ako babeeko bye boogerako. Wabula Betty Nambooze kino akigaanye n'ategeeza nti abantu bangi abasobola okunnyonnyola ku nsonga eno nga bannyonnyola ku lwa gavumenti so si Museveni yategeera ennyo okunnyonnyola ku nsonga eno n'olwekyo siraba nsonga lwaki tumusisinkana. N'agamba bwe tuba tetusisinkanye Museveni tetusobola kufunayo muntu mulala gwe tusisinkana. Era n'ateekawo ekibuuzo, ye Museveni gw'ongamba okusisinkana essaawa eno gw'omanyi gy'ali wali omulabyeko? Bw'oba omanyi gy'ali kale gwe muwandikira ebbaluwa akuwa olunaku lwe munasisinkana naye nga singa akakiiko kenkulira nga mmwe musisinkana nga mmwe abantu gw'onaatubuulira wa gy'ali. Essaawa eno eggwanga lirina ebibuuzo bingi. Sipiika wa Paalamenti tetumanyi wa gy'ali. Tukyebuuza Jacob Oulanyah yalagawa. Twagala omulabako tumanye n'embeera gy'alimu naye essaawa eno tetumanyi gy'ali. Pulezidenti w'eggwanga tamanyikiddwako wa waali gw'otugamba musisinkana. Tumusisinkane ku ki? Olwo tuba tuteeseza ggwanga oba tuba tuteeseza muntu ssekinnoomu? Ye bwe tunaamusisinkana waliwo ebibala ebinaatuukibwako. Museveni gwe mmanyi akyalowooleza eggwanga. Tunaamusisinkana n'abako ky'ateesa nga kiyamba eggwanga oba ajja tukyusa bukyusa tujja ku miramwa tuteekewo ebimuyamba ye ng'omuntu? Ensonga eno gye tuliko nsonga nkulu nnyo. Twalondebwa kukiikirira bantu bannayuganda si kukiikirira muntu omu Museveni. N'olwekyo ebyokumusisinkana byerabire kuba mukadde kano eggwanga lyetaaga okumanya ki ekiddako. Bwe tuba tutudde ne tuteesa tulina kutuula ne tumanya ababaka abakiikirira abantu mu bitundu byabwe bayambye batya abantu baabwe mu mbeera enzibu ennyo eggwanga gye lirimu. Abantu bano bagenda kukolera ki abantu baabwe oluvannyuma lw'ekintu ekigenda mu maaso eky'omuggalo kye tuliko. So si kusisinkana Museveni kudda naye kunywamu bukyayi, ekyo tekigenda kukola. Nze akakiiko akange sigenda kikkiriza kumusisinkana. Sirina nsonga lwaki musisinkana kuba talina kyatugamba. Tufeeyo nnyo okumanya ebiyamba abantu so tuleme okuva okugenda ku bisanyusa omuntu omu. Museveni si yatulonda, bantu be baatulonda bakolera. Bw'atyo nno omubaka Betty Nambooze bw'atabukidde mubaka munne Betty Kyeleni abadde amusabye basisinkane Museveni batuule bo ng'akakiiko akalondoola ebisuubizo bya gavumenti mu Paalamenti nga baagala basisinkane Museveni. Betty Nambooze kyagambye ye ng'omuntu omu tajja kisobolera tagenda kikola, wabula balina okutuula ne bafuna omuntu gwe basobola okusisinkana ku lwa gavumenti yonna. Nga wanawadde n'ensonga nno omukyalo n'abika yalina ensonga ze zimuluma ku mutima ng'omuntu. Awadde ensonga n'agamba bwe tunasisinkana Museveni gw'olumiriza agenda kukolera ki abantu. Wano jjo eggwanga liri mu kaaba teriyina abantu, tebalina mmere. Abantu beebuuza ekiddako tebakitegeera. Mu kifo ky'okugula eddagala oludisa mu malwaliro, mu kifo ky'okugula ambyulensi eziyamba abantu, mukadde akazibu eggwanga ke lirimu twalabyeko nga gavumenti yayingizaawo kapyata za piikaapu ezikwata eyo mu 100 n'okusoba. Neyeebuuza mukadde kano eggwanga lyetaaga piikaapusi ezo zigenda kukolera ki eggwanga? Ze zigenda okufuuka ambyulensi okuddusa abantu mu malwaliro singa baba baluseewo embeera enzibu ku bannayuganda? Kakati bw'ongamba okumusisinkana olwaleero atugambe ki? Mugenda okugula piikaapusi ezo batwebuuzizzaako ffe ng'akakiiko akalondoola ebisuubizo bya gavumenti? Piikaapu ezo zaddeko mu bisuubizo ebyo nti zigenda kugulibwa era ne bazidisikasingako nti zisaanidde zigulibwe oba nedda, oba basazewo obusazi ng'abantu. Bo basalawo kwesanyusa nga bbe banyumira ezo piikaapu zaabwe ng'abantu kukola mirimu gyabwe so si kukola mirimu gya ggwanga. Omuntu wa wansi asasula omusolo agenda malwaliro essaawa eno tewali ddagala. Omuntu asasula emisolo agenda malwaliro oxygen bakugamba tewali, ebitanda tebiriiyo, abalwadde abasinga beebaka ku ttaka. Singa banasooka ne bamaliriza ensonga ezo ne tulaba nti ziteekeddwa mu nkola, tujja kulowooza nti kati gavumenti etandise okufaayo ku muntu wa wansi eyagirondo giteeka mu buyinza, efuddeyo ku muntu wa wansi asasula omusolo
efudde ku muntu wa wansi anyigirizibwa atasobola kwetuusaako ddagala. Awo tumuleke tumanye naffe nti twetaaga okusisinkana omukulu twogeremu naye ku nsonga ezizimba eggwanga. Ne bwe kiba nga ekyo tekinnaba kukolebwa, bwe baba nga bali mu byabwe bali mu katembe waabwe essaawa eno tetumanyi na muzeeyi gy'ali gw'ongamba okusisinkana, sipiika wa paalamenti tetumanyi wa gy'ali, nze ongambye tusisinkane Museveni. Awo obeera ku bibi obanga tayagaliza ggwanga, obeera nga agamba tutuule paka Museveni lwaliddamu okulabikako tulyoke tumusisinkane tuteeseze ebizimba eggwanga. Wadde Museveni waali wadde taliiwo, eggwanga lirina okusigala nga litambula. Ebyo nno bibadde ebigambo bya Betty Nambooze byabadde abuulira akakiiko kaakulira akalondoola ebisuubizo bya gavumenti mu paalamenti, nga basaba basisinkane Museveni ye nga akulira akakiiko ako afune olunaku lwe basalawo basisinkane omukulembeze w'eggwanga babeeko ensonga ze beegaayagaayamu. Betty Nambooze kyagaanye n'agamba tekiri era tasobola kikkiriza. Ono nno abadde mukaawu mu bigambo bino byawandiise, naye nga budde emabega omukazi mutuufu, kubanga essaawa eno eggwanga kye lyetaaga okumanya embeera gye tulimu ey'ekirwadde kimunaabya mu ngalo kitukomezzaawa, ye bwe tukivvuunuka ki ekiddako. Abantu emirimu gyabwe gyonoonese, bizinesi z'abantu zifudde, abantu bali ku zero, abalala bafiiridde mu mayumba nga bafa njala oluvannyuma lw'okubulwa ekyokulya. Teri ayamba. Gavumenti eriwo okulabirira abantu baayo kubanga bejjamu omusolo ate ogutwala eggwanga mu maaso, naye olwaleero ekulaga nti ye bavuddemu, teyeetaaga kumanya. Bwe basalawo okusindika emitwalo 10,000 ku masimu, yesi be bawa baabawa, naye si ggwanga lyonna nti lyafuna. Naye nga kino ekiriwo kikosa ggwanga lyonna. Tolina kulondamu muntu n'omanya mbu ono yasinga ku munne, ono yasinga ku oli, oba jajinga obapimira ku ki. Buli omu obeera mu nnyumba yo omanyi kyasobola okusuza ne kyatasuza. Kati ye gavumenti olwaleero gye batugamba nti efa ku bannayuganda. Ssaawa z'okusaba akalulu bwe zituuka ne bajja mu bannayuganda nga bagamba we are securing your future. Ssaawa eno beeyanise tewali future gye basituwalinga because abantu bakunkumuse ku mulembe guno, abantu bakunkumuse mu kaseera obuseera ak'omwezi ogumu ebiri, ng'abasinga obungi tebafudde nno covid nga bwe batugamba. Abangi bafa njala lwakuba nti bali mayumba tebalina kye balya, abaana baabwe babafuddeko tebalina kye babaliisa. Kaakati ebyo bye bijja Betty Nambooze mu mbeera n'agamba tulina ky'oŋŋamba, sitosobola kuŋŋamba kusisinkana Pulezidenti Museveni mugambe ki ng'eggwanga limulemye okulowooleza. Bw'aba nga akaddiye nga takyasobola kulowooleza ggwanga, kati nze musisinkana tulese ku nsonga eziyamba bannayuganda, bo banaakiwulira batya nti Betty Nambooze asisinkanye Museveni ne bateesa ku bizimba eggwanga. Kiba kikola amakulu. Bw'atyo nno munnange omubaka w'emukono Betty Nambooze bakireke, bw'atyo bw'atabuse n'asalawo obutasisinkana mukulu ono era n'akozesa obuyinza bwe ng'ayakulira akakiiko ako nti agenda kufuna omuntu gw'asisinkana asobola okwogera ku lwa gavumenti nga si mwebuuzaako ki kyakkola, kumubuulira ki kye balina okukola nga bba akakiiko.